Omutukuvu Kalidinaali Emmanuel Wamala yeebazizza abantu bonna n'emikwano gye olw'okumwagala n'okuwagira enteekateeka ze n'ez'Ekereziya ezitali zimu mu buweereza bwe. Okwogera bino abadde mu nsisinkano n'emikwano gye abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Friends of Bishop ebadde mu maka ge Nsambya mwe bajaguliza ebituukiddwako. Kalidinaali asinzidde wano n'asiima olukiiko luno olw'obumalirivu bwe balaze okulaba ng'eddwaliro lino liggwa. That you are some of the a precious gift and a treasure that prompts me to thank God for. Ayogedde ku mbeera y'ebyobulamu eri mu bitundu by'e Kamagwa n'alaga essuubi ng'eddwaliro lino bwe ligenda okukyusa embeera z'abantu. I myself never believed it. The dispensary was thinking of a dispensary that young man would be able to manage the hospital in Kamagwa. Oluvannyuma bakwasizza ebbaluwa ez'okubasiima. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.